إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمتلز الله سبحانه وتعالى nanyini buyinzira nanyini busobozi nga tumutendereza n'amatenda amalungi era amajjuvu agamugwanidde tumusuuta ate era ne tumuwanjagira abeere nga akkiriza emirimu gyaffe gye tukola ate era tumuwanjagira atusonyiwe ebyo ebitusobako tumuwanjagira atutaasa omubi sitaani atukyankananya n'atulabankanya enkya n'eggulo baddu ba Allah bulungi abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti Iblisi oyo innahu lakum aduwwun mubin, mulabe wammwe wa lwatu gwerwaneko weefeeko. Omubi oyo sitaani aleme kusuuza busiraamu bwo, omubi oyo sitaani aleme kusuuza busiraamu bwo, kuba kyekigendererwa ki akatego akasookera ddala kasookerako kukutega kugwa mu shiriki, kutandika kuleetera birowoozo ebizibu bino by'olina ebingi. Lwaki togenda n'osabako ku bajjajja, genda olambuleko ku ntaana, kubiriza ab'eŋŋanda mukuŋŋaane, empewo z'abajjajja zibafuuweko, mulime ne kubijja. Oboolyawo baabanyiigira anti muludde okugenda okubakyalirako, empewo zaabwe bwe zinaabafuuwako oboolyawo zijja kugoba ebizibu bino byonna biggwewo. N'olwekyo munnange togayaala obwavu buno bw'olimu. Lwaki togendako mu banka ne weewola ku ssente? Bajja kukuwola, ojja kwezimba mangu nga ssente ozizzaayo, ng'etandika okukuwundira kino okukuwundira kiri. Bw'otaba munywevu nnyo, oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwasaasidde era gwataasizza weekanga oluguddemu. Naye ekyennaku munnange, awo wennyini awo ofunidde ekirowoozo era n'okkiriza era n'okiteeka mu nkola, n'okwata safaari ogende olambule ku ntaana z'abajjajja, empewo zikufuuweko, awo wennyini obusiraamu w'obuleka, awo wennyini obusiraamu bwowo obuleka. Ekyo tekiri mu kubuusabuusa. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, tokkiriza omubi sitaani kukubuzaabuza na kukulabankanya kukusuuza busiraamu bwo. Kyesookerako kusuula mu shiriki. Bwekulemwa ekudda mu bid'a, bwekulemwa ekudda mu bid'a, netandika okuwundira kano netandika okuwundira kali, ekivaamu ng'olugwamu, ng'otandika kulaba abazuuzi mu ddiini nga bwe batalina mutawaana, nabo balina entegeera yaabwe. Ebintu byabamanyi birimu okwawukana, bali balaba bwe batyo na bano balaba bwe batyo. Muleme kuyitiriza mu ddiini nammwe, temuleeta bukambwe. Olabye otandise okubasiima, otandise okufuna sympathy towards them. Bwetyo bwegenda ng'ekufuuyirira mpola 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 mpola, ekivaamu ng'olugwamu. Bangi nnyo betulabye nga baali nga bakambwe nnyo ku ddiini,
nga tebaagalira ddala kwesembereza bazuuzi. Naye kasita baasalawo okugyawo obukambwe n'okubalaba nti nno balabe ba Allah n'omubaka we, ebyaddirira kwe kuba nti nabo baafuukanga bo. Ebyaddirira kwe kuba nti nno bayimirira bonna ate ne bavumirira ebyo byennyini bye baalabanga nti bye bituufu, ne batandika kubivumirira. Amakulu bakyuse bazze opposite. Bino bye baalabanga nti bikyamu luli ebyokuzuula mu ddiini, kati babiraba nti it's okay, twakola nsobi, n'olwekyo tuddeyo tubivisinge, tutunulire ensonga. Naye mwana wattu tosobola kuwangula ne bw'okola otya. Kasita ova ku mazima n'osalawo okugoberera okwagala kw'omwoyo gwo, tosobola kuwangula. Omukkiriza omulungi yaluwa. Buli lw'olaba nti wano mbadde nseeredde, ekintu kino mbadde nkiraba bwe nti baganda bange bakindaze, kino kye kituufu, olina kukyukirawo there and then n'ogoberera ekituufu. Naye buli lw'oweesisigiriza ng'omubi sitaani atandikiraawo, ng'atandika okulaga kino, akulaga kiri, akutunuuza mu kino, ekivaamu kino ky'obadde olabye nti nno kibi, obwongo butandika okimanyira, ekivaamu nga tokyakiraba nti kibi. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaasa. N'ekyo bakulaga nti nno kino kizuule mu ddiini, dduka mangu okukyewala, kuba tolina kyojja kufunamu. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Oyo atandikawo ekintu kyonna ekizuule mu ddiini yaffe n'ey'Obuyisiraamu nga si kyamu yo, kimuddizibwa. Mu riwaaya endala, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Bwe yenna akola ekintu nga tikiriko ndagiriro kuva gye tuli, amakulu ndagiriro kuva eri Mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kimuddizibwa. Hadisi eri esooka ekola kuwona atandise. Hadisi eyokubiri ekola kuwona omugoberezi. Bamulaze ekintu ekizuule naye n'agenda nakyo n'akiteeka mu nkola, oba omala biseera, kiba kigenda kukuddizibwa. Fahuwa raddu. Naye olowooza bwe kinaakuddizibwa kinaakomaawo? Kalla wallahi, tekijja kukomaawo. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kukuvunaana era ajja kukubonereza yawmal qiyama. N'ekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, twewale nnyo okuzuula mu ddiini. Ibuliisi bw'ekulemu awo, sitepu ey'okubiri ng'ekudda mu mazambi amanene, era awo tebulwawo kyekusuuzaawo. Abakkiriza tulina omulabe oyo sitaani, tulwanagana naye emisana n'ekiro, ku makya n'olweggulo, all the time. Ekyo tokyerabiranga, tosuulanga ennanga, akupulaningira day in day out. N'olwekyo naawe mupulaningire day in day out. N'olwekyo tuwanjagira Allah subhanahu wa ta'ala atutaasa omubi sitaani oyo atulabankanya okutujja ku mulamwa. Tuzizaako okusabira ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe yatutumira nga kyakusaasira eri ebitonde byonna. Tumwanjagira amuseeko okusaasira n'emirembe nga bibunira ddala abantu b'ennyumba ye ne basahaba be bonna, n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Omubaka ono Muhammad sallallahu alaihi wasallama ye yajja n'ekitangaala, ng'eyeekwata ku kitangaala ekyo agenda kutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'omuddu ono baabuwe musanyufu, nga ne Allah subhanahu wa ta'ala musiimu era musanyufu eri omuddu ono. N'olwekyo togayaalirira kwekwata ku nkola ya Mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama we wali okuwona n'okutaasibwa. Nyiikira to the best of your ability. Nyiikira okuteeka mu nkola ebyo byakusomesa. Nyiikira okwewalira ddala ebyo byakugambye nti bikyamu, omulezi wo tabyagala. Lwana okulaba nti obyewala era obyesambira ddala. Abooluganda b'ebitiibwa, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Olwaleero nga bulijjo tukimanyi nti tubeera n'omusomo gwaffe ogukwatagana ku
bulamu obweyagaza obuli mu kuddukira eri Allahu subhanahu wa ta'ala. Omusomo ogwo gwakyankalanamuko olw'okuba nti twajja ne tuyingizaawo omusomo gwe twali tusuubira nti nno tegujja kuwanvuwa nga tugezaako okwanukula ebibuuzo by'abaganda baffe ne bannyinaffe ebyali bikwatagana ku bulamu bw'omu barzakh. Kati bwe tumala okusomesa omusomo ogwo, kati ate ne wabalukawo ensonga ey'okuradda oba ey'okwanukula ku muganda waffe eyasomesa ebintu bye twali tumanyi nti nno si bituufu. Kati ate omusomo ne gutambula muzimu ku kiraasi ze tusomesaamu. Kati ate nga tulina okuddayo okutwala obuvunaanyizibwa okulaga obukyamu bw'ebigambo muganda waffe bye yali ayogedde. Omuntu ayinza okugamba nti kuba waliwo abaabuuzaako nti omusiraamu oyo mwamulaga nga temunaba kusomesa. Yes, twamulaga, twamuweereza obubaka n'abulaba, naye n'essalaamu teyagiddamu. Twalina okutaasa bano abaddu abawuliriza baabuwe abatasobola kumanya nti ono byayogedde bituufu biriko obujulizi oba nedda. Kati twayanukula ebigambo ebikwatagana ku kunyiga kwa kabuli kwenyiga omuddu abeera ateereddwayo mu kinnya, ne tulaga obutuufu bw'ensonga eyo biizinillah. Mu ebyo bye yayogera mwalimu n'okulaga obukulu bwa surati al-Ikhlas, omuntu agisoma mu bulwadde bwe ng'ali ku deathbed, biki byafuna, nga mu ebyo byafuna mwe muli okuwona okunyigibwa kabuli. Twalaga obufu bwa ahadithi ez'enjawulo, nga mu ahadithi ezo zetwalaga enjweteke mwe muli ne hadithi muganda waffe gye yasoma. Naye olw'obufunda bw'ekiseera ne tuba tetwasobola kumalayo ensonga ze twali twagala okwogerako. Twalaga ahadithi enkyamu ne tusuubiza nti tujja kulaga ahadithi entuufu ezogera ku surati al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad. Tulage ne hadithi etulaga essula nabbi sallallahu alaihi wasallama gye yasomanga buli kiro. Sahabi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu n'atugamba nti essula eyo ekuwonya ebibonerezo by'omu kabuli. Njagala tukitegeere bulungi nga bwe twakikonako nti bintu bibiri bya njawulo: okunyigibwa kabuli n'ebibonerezo by'omu kabuli. Bintu bibiri bya njawulo. Kuno okunyigibwa kwa kabuli okwo kubeera kukwaniriza, ate ebibonerezo bibeerawo luvannyuma lwakuba nti olemeddwa okwanukula ebibuuzo bino, ebibuuzo by'omu kabuli. Bakadde baffe abasomesa al-usulu athalatha bye batusomesa, era nga bwe twabiraba mu hadisi ya Barra ibn Azib radiyallahu anhu. N'olwekyo bintu bibiri bya njawulo, omusiraamu asaana abitegeere nti bintu bibiri bya njawulo. Okunyigibwa kabuli n'ebibonerezo by'omu kabuli bintu bibiri bya njawulo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam, lwaliro biidinda akaseera kano akatono ke tulina, twagala tukeyambise okulaba ebitonotono ku bulungi bwa surati al-Ikhlas, era nabbi sallallahu alaihi wasallama yagyogerako ki. Mu kwanukula okwakulembera twalaga naddala mu fatawa za lajina daima bamashekhe nga batulaga ebimu ku birungi bya surati al-Ikhlas, nga mu ebyo mwe muli okuba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti omuntu asoma surati al-Ikhlas abanga asomye kimu kyakusatu ekya Qur'ani, amakulu afuna empeera za kimu kyakusatu ekya Qur'ani. Kwa yagamba nti walladhi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluthal Qur'ani. Mazima ddala yalayira
alayira oyo awanidde omwoyo gwe ani Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti mazima ddala yo yenkanankana kimu kya kusatu ekya Qur'an. Nolwekyo obwo bulungi ne tubutegeera. Kati bwe tuddayo okwongera okwetegereza obulungi obuli mu ssuula eno, mama waffe Aisha radhiyallahu anha yatunyumiza hadisi eri mu Bukhari di anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi, ti nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yabanga agenda okwebaka, kulla laylatin buli kiro jamaa kaffaihi, yagattanga ebibatu bye, thumma nafatha fihima, oluvanyuma n'afujjafujjamu obulusu, faqara'a fihima, ng'asomeramu mu bibatu bye ebyo byafujjemu obulusu, mu bibatu bye ebyo byamaze okufujjamu obulusu, ng'asomeramu qul huwa Allahu ahad, surati al-Ikhlas, ng'asomeramu qul huwa Allahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, amakulu essula essatu ezisembayo ng'azisoma. Bwe yamalanga okuzisoma, thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi, owulidde? Thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi, nga yeesiiga omubiri gwe gwonna wasobodde okutuusa engalo zino ku mubiri gwe. Yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi, ng'atandikira ku mutwe gwe, ng'atandika kwesiiga mu mutwe n'ekyenyi kye mu feesi, wa ma aqbala min jasadihi, na wonna wasobodde okutuuka, amakulu emikono gino wegisobodde okutuuka ku mubiri gwe. Agamba nti yafalu dhalika 3 marratin, ekyo yakikolanga emirundi 3, amakulu ng'agatta ebibatu n'asomeramu essula ezo 3 oluvannyuma lw'okufuuwamu obulusu. Bw'amala ne yeesiga omubiri gwe gwonna, n'addamu prosesi y'emu emirundi 3, 3 marrat, emirundi 3. Eyo surati al-Ikhlas yemu kwezi essula. Mama waffe Aisha era atulaga mu hadisi nti okumanya process eno yalinga nkulu nnyo ku nabbi sallallahu alaihi wasallama, ne bwe yali omulwadde ng'ali ku deathbed. Era mama waffe Aisha eyo process yagikola ye kennyini nga yamusiiga omubiri gwe gwonna wasobodde okutuusa engalo ze. N'olwekyo ekyo kimu ku birungi bye tufuna mu ssuula eyo, qul huwa Allahu ahad. Mu hadisi endala era nayo ng'eri mu Bukhari, ani Abi Sa'idin radiyallahu anhu, nga Abu Sa'idi atugamba nti anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwa Allahu ahad, nti mazima ddala omu ku basajja kibe twogerako wano, baswahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallam, yawulira munne ng'asoma qul huwa Allahu ahad, yuraddiduha, ng'agiddiŋŋana. Falamma asbaha, obudde bwe bwakya ku makya, jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fadhakara dhalika lahu. Bwe bwakya ku makya, omusajja ono n'agenda ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama. Bw'ajja ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amubuulira omuddu ono bye yabadde akola. Ono sahabi agamba nti waka anna rajula yataqalluha, nga kugamba omusajja ono alinga kwegamba ataasanyukira kikolwa kino ono kye yali akola okuba nti addiŋŋana essuula emu. Kwegamba omusajja ono ng'alabanga ono okusoma surati al-Ikhlas ng'agiddiŋŋana, ng'alabanga ekitone ennyo. Kati kwe kugenda ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama yeemulugunye. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amuddamu nti walladhi nafsi biyadihi. Owulira hadisi yaffe bagiddiŋŋana nnyo mu bibuuzo bye baali baanukula, nti walladhi nafsi biyadihi,
ndayiro yawaniridde omwoyo gwange mu mukono gwe, innaha la ta'dilu thuluthal Qur'ani, mazima ddala essula eyo ezitowa kimu kyakusatu kya Qur'ani, ezitowa kimu kyakusatu kya Qur'ani. Sura ejjudde tawhid, okwawula Allah subhanahu wa ta'ala n'okuzzaayo obukafiiri bw'abanaswara abo abazaaza Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yalid wa lam yulad, Allah subhanahu wa ta'ala tazaalira tiyazaalibwa, n'olwekyo ezzaayo obukafiiri n'obubuze bw'abantu abo abanaswara abagoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe. N'olwekyo gw'omuddu awuliriza mu hadisi ezebbiri mulimu obujulizi obw'enkukunala obulaga obulungi n'obukulu bw'essuula eyo, na kiki omuddu ky'olina okukola. Mweri hadisi ya mama waffe Aisha radiyallahu anha mulimu okwekingiriza amakulu, okwesiiga kuno kwe weesiiga oluvannyuma lw'okusoma essuula zino ng'osomera mu bibatu byo, obeera weesiiga ddagala. Ono mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ye yatuyigiriza, yali mbeera ye kulla laylatin, buli kiro bwe yabanga agenda okwebaka. Mweno hadisi ya Abu Sa'id n'atulaga nti mazima ddala essuula eno okugisoma n'ogiddiŋŋana mulimu obulungi buyitirivu, empeera mpitirivu. Tukimanyi bulungi mu hadisi ya Ibn Mas'ud nti buli nnyukuta gy'osoma ofuna empeera 10. Kuba Nabbi sallallahu yagamba nti nno la aqul alif lam mim harf, nze sigamba nti alif lam mim harf, kuba osobola nti alif lam mim nti ennyukuta emu, nedda, wabula alif harf, lam harf wa mim harf. Alif eyo nnyukuta boga nti alif lam mim, ezo mpeera 30. Qul huwa Allahu ahad, ezo nnyukuta mmeka? Kaf lam ha waw, alif lam ha, hamza ha'u ne dali, ezo nnyukuta 11. Zempeera mmeka? Kubisaamu emirundi 10, zempeera 110 zoba ofunye. Ndozaawo obulungi obuli mu ssuula eyo. Ne wajja hadisi endala era eyongera okutulaga okusoma essuula eno, okugiddiŋŋana, obulungi obugirimu. Hadisi ya Sahal bune Muadhi bune Anasin ani abihi radiyallahu anhu ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ngajja ku nabbi sallallahu alaihi wasallama agamba man qara'a qul huwa Allahu ahad 10 marratin bana Allahu lahu baitan fil janna. Omuntu asoma qul huwa Allahu emirundi 10, Allah subhanahu wa ta'ala amuzimbira ennyumba mu jjana. Hadisi eri mu Sahih Jami' Saghir ya Sheikh Albani, emirundi 10 Allah ng'akuzimbira ennyumba mu jjana. Kati ebintu bwe bityo tubigayaalira ne tutafaayo, nga bw'olaba nti Nabbi sasa yatugamba nti omuntu agamba nti nno subhanallah wa subhanallahi wa bihamdihi, nga Allah subhanahu wa ta'ala akusimbira omutende mu jjana. Imagine, olaba ng'ebintu eby'okusaaga naye nga byayitira ku lulimi lwa mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. N'olwekyo olina kubikakasa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, tayogera bintu ng'abijja kwagala kwe, wabula bubeera bubaka obuvudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo ebigambo tubikakase, tuve mu muzannyo. Kyovola abasahaba baatuyitako kiwanvu nnyo, balina yaqiini empitirivu mu Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we. Omubaka buli kyeyayogeranga nga bamira. Kyovola Allah subhanahu wa ta'ala yabayita ya ayyuhalladhina amanu, nga obukkiriza bumaze okuyingira mu bifuba byabwe, nga buli omubaka kyaleeta bamira. N'olwekyo muganda wange naawe mwenyinaze omulungi, ahadisi mpitirivu eziraga obulungi bw'essuula eno ne basahaba abaagisomanga mu kugiddiŋŋana. Hadisi nnyingi tesobola zigendamu wano. N'olwekyo twekwate ku ssuula eyo,
nabbi sallallahu alaihi wasallam essula eno yagisomanga mu raka eyokubiri mu sunna ya fajiri, n'agisoma mu raka eyokubiri mu sunna ya magharibi, n'agisoma mu raka eyokubiri mu sunna ya tawaafu, n'agisoma mu raka eyokusatu mu swala ya witiri. Ebyo byonna biriko obujulizi obutaliko nfuufu. N'olwekyo essula eyo tugyekwateko. Buli ogenda okusala sunna ya fajiri mu raka eyokubiri somera mu surati al-Ikhlas. Buli ogenda okusala essala ya witiri somera mu surati al-Ikhlas. Mu raka esembayo yali nkola ya Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nejjukira ekigambo kya Imam Ahmad kye yagamba nti essula eno yali ayogera ku ssala ya witiri, essula ezo ze tusoma kuba bujulizi we buli okuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam mu ssala ya witiri. Mu raka esooka tusomera mu surati al-Aala, sabbih isma rabbika al-Aala. Mu raka eyokubiri ne tusomera mu surati al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Mu raka eyokusatu ne tusomera mu surati al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad. N'agamba nti naye obw'olumu okyusaamu lwaki bano abatamanyi baleme kitwala nti kino kyatteeka. Si kyatteeka, wabula kiri mustahabbu, kikubirizibwa. Era Sheikh Islamu ebigambo ebyo yabinyonyola bulungi ne bwe yali ayogera ku swala ya fajiri ku lunaku lw'ejjuma, kuba nabbi sallallahu alaihi wasallam mu raka esooka yasomeranga mu surati sajida, mu raka eyokubiri n'asomera mu surati al-Insan. Eyo sunna bangi mu baimaamu bagisuula, teri afaayo kugizuukusa. Bangi mu baimaamu bagisuula. Obeera mu mizikiti n'olwawo okulira imaamu asaazizza essola ya fajiri n'asoma essuula ezo, naye nga sunna nkulu nnyo. Sheikh Islamu yali annyonnyola yalaga obukulu bw'essuula ezo, era lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallam yazisomanga ku Friday, zoogera nnyo ku kiyama, ate nga tukimanyi kiyama kigenda kubeerawo ku jjuma. N'olwekyo ebyo byenjagadde okutegeeza ku surati al-Ikhlas biidhinillah. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu abo abajja okubanga bagyekwatako. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ensonga endala gye tumaliriza nayo ye surati al-Mulk wa sajida. Surati al-Mulk ne surati sajida biidhinillah. Essula zino ebbiri nabbi sallallahu alaihi wasallama yazisomanga bwe yabanga agenda okwebaka. Yazisomanga bwe yabanga agenda okwebaka. Hadisi ya Abu Huraira mu kitabo kya Tirmidhi n'awalala. Abu Huraira radiyallahu anhu atugamba ng'ajja ku nabbi sallallahu alaihi wasallama nti inna suratan min al-Qur'an 30 aya. Mazima ddala essula ng'eri mu Qur'ani ng'erina aya 30. Shafaati lirajulin hatta ghufira lahu. Essula eno yawolereza omusajja okutuusa omusajja ono lwe yasonyirwa. Wa hiya suratun tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Iyi ntandikwa y'essula eyo, surati al-Mulk, sura ya 67, erina aya 30. Hadisi mu kitabo kya Tirmidhi nawala. Essula erina aya 30 yawolereza omuddu okutuusa lwe yasonyiyibwa ebibi bye. Kati Ibn Mas'ud radiyallahu anhu najja n'atugamba nti man qara'a tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, oyo yenna asoma surati al-Mulk kulla laylatin mu buli kiro, mana'ahu Allahu azza wa jalla biha min adhabi al-qabr. Essula eyo Allah subhanahu wa ta'ala amutaasa nayo ebibonyoobonyo by'omu kabuli. Ebibonyoobonyo by'omu kabuli so si okunyigibwa kwa kabuli, ebibonyoobonyo by'omu kabuli. Agamba nti wa kunna fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nusammiha al-mani'a. Nusammiha al-mani'ata. Twalinga ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama
nga tugiyite sura ey'okukutaasa ebibonyobonyo by'omu kabuli. Wa innaha fi kitabillahi azza wa jalla, essura eyo eri mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala, suratun man qara'a biha fi kulli laylatin fakad akthara wa ataba. Omuntu yenna agisoma buli kiro, sahabi agamba man qara'a biha fi kulli laylatin fakad akthara wa ataba. Omuntu nagisoma buli kiro, omuntu oyo abeera akoledde ddala bulungi. Sura yakwekingiriza nayo amakulu protecting omuntu. Al-mani'ata, the surah which protects. Gabu tulabye mu hadisi ya Abu Huraira. Hadisi eno eri mu kitabu kya Nasa'i, Sheikh Albani yagihassana mu sahih targhib wa tarhib, ne mu sahih sunani an-Nasa'i. Ayagala asobola okutunulayo biidhinillah. Kati ogwo sigwe mugaso gwayo gwokka. Ogwo sigwe mugaso gwayo gwokka, wabula erina omugaso omulala. Mugaso ki? Hadisi ya Jabir radhiyallahu anhu era nga naye mu kitabu kya Tirmidhi agamba kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama la yanamu hatta yaqra'a. Nabbi sallallahu alaihi wasallama teyebakanga hatta yaqra'a bitanzili sajida. Nabbi sallallahu alaihi wasallama teyebakanga okujja nga amaze okusoma surati sajida. Wa tabaraka alladhi biyadihi almulku, ne surati almulku. Esura ezebbiri Nabbi sallallahu alaihi wasallama yazisomanga bwe yabanga agenda okwebaka. Bwatyo Jabiri bwatunyumiza. Surati sajida sura ya 32, sura ya 32 ina aya 30, nayo ina aya 30. Eyo sura Nabbi sallallahu alaihi wasallama giyasomanga mu swala ya fajiri mu raka esooka nga bwe mbagambye waggulu. Mu swala ya fajiri ku lunaku lw'ejjuma, eyo yesura giyasomanga emirundi mingi ng'agisoma mu raka esooka, mu raka ey'okubiri ng'asomera mu surati, nga mu raka ey'okubiri asomera mu surati al-insan. N'olwekyo baddu Allah bulungi abakkiriza, ebyo bye bimu ku bigambo bye twayagadde okubanga twejjukanya nabyo omusana gwa leero. Otegedde obulungi obuli mu ssuula ezo. Tabarakalladhi biyadihi almulku ne tanzilu sajida. Surati sajida Nabbi sallallahu alaihi wasallama yazisomanga bwe yabanga agenda okwebaka. Qul huwa Allahu ahad, ne qul a'udhu bi rabbil falaq, ne qul a'udhu bi rabbin nas. Yazisomanga ng'agenda okwebaka. Ezo zonga azikolerako ebikolwa nga betubirabye, okugatta ebibatu n'ofujjamu obulusu n'osomeramu essula ezo 3 ne weesiga omubiri gwonna n'oddamu n'okikola omulundi ogwokubiri ne weesiga omubiri gwonna n'oddamu n'okikola omulundi ogwokusatu ne weesiga omubiri gwonna, n'ebirala ebisomebwa nga ayatul kursi ne suratul kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, mu hadisi ya Anas bin Malik. Eyo nayo tugisoma nga tugenda okwebaka. N'edduwa endala, omuddu bw'onookola bw'otyo ojja kuba weetaddeko olukomera lunene. Omubi Sitaani tajja kutawaanya mu tulo otwo tuno. Ebintu ebyo nkubiriza abaddu ba Allah tubisomese n'abaana baffe, naddala mmwe bamaama. Mwekwate nnyo ku bintu bino kuba abaana baffe babalabirako nnyo era babayigirako. Bwe muneekwata ku bintu bino, abaana baffe bajja kubiyiga era bajja kubiganyulwamu, bajja kutandika okubikola. Jjukira nti bw'onoobikola abaana bano ne babimanya era ne babiyiga, gwe obulungi bwonna budda gy'oli, gwe omuzadde, obulungi bwonna budda gy'oli. Abaana bayigiriza enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ezo mpeera bwe banaabeera nga bakikola era ezo mpeera ogabana. Bwe balikula ne bagenda maaso n'okikola ng'ogabana, ne bw'oliba ofudde ng'ovudde mu nsi ojja kusigala ng'ogabana. Bwe baligenda maaso n'okukikola nga n'okukisomesa bakisomesa ng'ogabana. Bw'atyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam we yatugamba
oyo natandika ekintu kyonna mu Buisiraamu ng'ekintu kino kirungi, Allah subhanahu wa ta'ala akusasulamu empeera. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba man sanna fil islami sunnatan hasana, oyo yenna azukusa, oyo yenna atandikawo ekintu n'akisomesa nekiranda ng'ekintu ekyo kirungi, falahu ajruha, ayina empeera zaakyo, wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un. Gw'ofuna empeera zo, jukira nti bano abaana b'osomesezza babo obafunyeeko, ate gye kinaakoma okugenda nga kitambula era oyongera okufuna empeera, kuba Nabbi sallallahu alaihi wasallam agambye nti ofuna n'empeera zaabo abakikoleddeko oluvannyuma lwo. Min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, nga tewali akendezeddwako ku mpeera, ku bano bonna ne bwe kiranda kyenkanabwa ne kitambula mu millions and millions of people, bonna osigala obafunako ate nga nabo bafuna nga tewali kukendezebwako. Obwe bulungi obuli mu bintu by'eddiini. Allah subhanahu wa ta'ala mugagga. Kati mu hadisi eyo mulimu n'ekyennyuma ekyokukola kino, okukola ekibi, kuba Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, ate oyo akola mu Busiraamu ekintu ekibi n'oteekawo ekintu ekyokuzuula mu ddiini, kana alayhi wizruha, omuntu ono afuna obubi bwakyo, obubi bwonna obuva mu kintu kino obubeera obwetisse. Wa wizru man amila biha min ba'dihi, n'obubi bano ababikoleddeko oluvannyuma lwo bafuna obubi, naawe n'obafunako ekyenkanyi kyekyo kye bafunye. La yankusa dhalika min awzarihim shay'un, naye ng'abantu bano tewali n'omu akendezeddwako ku bubi. N'olwekyo muddu wa Allah, ekintu ekirungi nga kino kyekwateko, okisomesa abaana bo, okisomesa abo b'osobola okutuukirira mu mikwano gyo, mu b'eŋŋanda zo. Ate bwe kiba kintu kibi totawaana, kuba bw'onookikola ne bakulabirako ojja kukifunamu omusango, nabali abakikoleddeko anti balabidde ku ggwe. Kati bw'obeera muwalimu n'osomesa ebintu ebifunga ebyo, ofuna omusango gw'okubisomesa. Ate bano ababiwulidde ne babiyiga ne babikolerako nga bakolera ku bintu ebijweteke, bafuna omusango, naawe n'ofuna omusango ku buli omu ono akikoleddeko. N'olwekyo muddu wa Allah nkukubira omulanga, naye mwannyinaze omulungi, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan, twekwate ku sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallam, twekwate ku sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Malizanga nkuba omulanga omulala nti tufeeyo nnyo okwetegereza wawe tujja eddiini yaffe. Kino kya bugagga, kino kya bugagga. Allah subhanahu wa ta'ala kye yatugonnomolako eddiini eno ey'Obuyisiraamu, wa raditu lakum al-islaama diina, mbasiimidde Obuyisiraamu nga ye ddiini. N'olwekyo kyengera priceless, Allah akigabira bwereere, kuba tewali muwendo gw'osobola kiteekako. N'olwekyo faayo nnyo Obusiraamu bwo obuyiga kuva kwani, buyige ng'obujja kubasomesa abeesigwa abatajja kukuguza mpewo, abatajja kuwa butwa. Weetegereze ani gw'ojjako enzikirizayo. Allah subhanahu wa ta'ala yakuwa amagezi ageesalirawo ekirungi n'ekibi. N'olwekyo tunula weetegereze, tomalagamira wholeheartedly without double checking. Cross check omusomesa byakuwa. Seeka hadisi gy'otusomedde tuyinza kugijja mu kitabo ki? Ensonga eyo gy'otusomesezza tuweeko ku bujulizi bwayo. Guno omulembe gwe tuliko gwa bujulizi biizinillah. Tetumala geesiga muntu. Lwaki? Abantu bangi abandi tunuuliddwa ng'abeesigwa ba ending up nga batuwa bintu birimu butwa, ate ekyennaku oluusi n'obagambako ne babiremerako ne bongera kunywezaawo bikyamu ebyo. N'olwekyo bantu ba Allah bulungi abakkiriza, panjagira Allah subhanahu wa ta'ala w'ekisa ekingi atuteekemu abo abalulunkanira ennyo okukolera ku sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tubeere basaale mu kuzizuukusa
ezo zonna ezaazika ne zitemerwako ettaka ne zifa tuzizuukuse tuziramuse empeera mpitirivu eziri mu kuzuukusa n'okulamusa sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan waffaka Allahu lijamii lima yuhibbuhu wa yardah walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.